space. Ndoma kwa kanda the unbelievable guy, the guy that you mourned about. Yeah. Sija batumira. Mamuladi. Namu sija gunuma. Sija gunuma. So, Vantavali Oman, Vantavali Abu Dhabi, Vantavali Qatar, I love you so much. Vantavali Bahrain, Vantavali Dubai, Mbagala New, Mbagali Radala. Vantavali Abu Dhabi, Abagamba Mbuswani is Jacket Dubai, Mbalambuleko, Vengasita, Mbulano, Aragala, Magala Kudil, Magala Kunquatrium, Baby Space, Gambagala New, Mbagali Radala, Venavanz Dubai. I'll let you know, na yeye siri muntu ayagala nnyo kutambula tambula, I'm not that kind of person. Yeah, katujira tutereza Uganda yafe mujisange nga eri barabara kabisa babisa. Otherwise, abali Kenya, I love you so much. Without wasting time, the bangeri ise uwe miyake jise juu nabande ngamba gamba kufiri waba maseka. Echo sicha ya gara na kudamu chogi lako because nchoge desho njinji nyo. Zeni kwa zeza waba maseka. Mujukira neje tu wage neri kusozi. Jiba fere la pande wange retired general. Wazi general wazi uchiba na ba wakadoga balu wana ba abateganga bomu. Na ochitegira. By the way, msaja ya leta ne Kayihura okubeeranga mukwano gwange because Kayihura kasita yamulaba n'angamba oyo gwayi mumanyitwa biki webale muyamba bololololo. So mujjukira okuveeyo okwezo sho zonna zonna ez'abamaseeka abaafera omwana abaafera biki ono omwana yayokyesa amasaba eyo simanyi biki nga alumbye abamaseeka bamufeze you know sho nyingi nyo zenkoze z'abamaseeka nga bafera abantu naye nze kinneewuunyisa nti abavubuka oba abantu simanyi kiki ekitubeeramu oba Katonda yatutonda nga abanga Katonda we yayogera mu bitabo ebitukuvu nti naba muntu tabeera mumativu nti yatonda a human being a mankind nga siba semu mativu nekyalina because ebiseera ebisinga abantu be bafera naddala mmweka babeere bakadaama tebafera muntu atayinaawo. Omuntu ne bwaba talina afuba nnyo okulaba nga afuna bwebanga bagenda mufira kyatasobola kola okwekolera nga ye nti omuntu ne bwakera ku makya ne bamugamba leta obukadde abiri bajjajjabo bakusiimye okuwa ssente afuba nga bwe kisoboka n'afuna obukadde abiri naye bw'omugamba nofuba nga bwe kisoboka ofuna obukadde abiri wejje mu bwavu waakiri ofune ky'otandikawo tasobola kikola. Chamaino kumanya, echino nchidamu, ba maseka po nabe mula ba wanumu Uganda, abe itabasomi bedua, bo naba fere. Oba maseka semanyi ba noa, ba umalu semanyi ba, bo naba fere. Teri yo seka kugamba mbu simanyi ngeenda kusomi bedua. Because no kusomi bedua choka choka mbu siramu chi, chiri haramu. Okugamba bugambi omuntu mbu ngeenda kubikula ekitabo kusomi bedua. Ekyokubiri what is dua? Manya abantu tugwa nnyo mu nnimi nti ne bw'owulira omuntu ng'agamba fungua mulango omanya oyo musirikale. Ngafe ayogera oluswayiri oyo musirikale. Fungua mulango oyo mbega musirikale. Kati bwe tuwulira ekintu dua ne tulowooza dua is just a salary. You can wake up in the morning now and weesabira. Simanyi lwaki abantu twagala nnyo okutukolera ne sala yennyini nnyini twagala tutuma omulala agitutwalira eri Katonda akomyewo obubaka simanyi kakati nze ndi pasta kakati nayogedde ne Katonda Katonda agambye ojjafuna olubuto kakati ate kakati mbuulira ŋŋende ŋŋambe Katonda ate n'omugamba kati genda ogambe Katonda nti olubuto lujja kuba lwa mulenzi ate kati n'agenda n'agamba Katonda ate kati n'amugamba genda omuga that kind of nonsense. That kind of nonsense. Abamaseka bonna be mulaba wano si bamba gamba. Bonna be mulaba abeetoolo abali wano mu Uganda n'emirwano. Bonna baffere be banabaana abaana be bagobanga South Africa bana abakubi b'ebitabo abo. Be bagobanga nga bookyera South Africa. Bonna bajja kuno ne bana abeeyita abasiraamu bana abatabuliki ab'empale empa nnyimpi bonna.
kugamba bonna baffere ba kuno mabega kao nali ndaba amawole ga NTV nandaba current affairs nenda asimanyi omwo wagali ga NTV oba yali TV ki nenda asimanyi omusajja simanyi bamukwasizza enjuki mbu enjuki zimukutte simanyi mbu omukazi naalonga muta nengamba laba obusiru kati abantu nga abasajja beeye wali simanyi nange ngenda gamba naalonga antumira enjuki yaba mukyala wange ayenda abeera mu looji atume enjuki zigende eri nengamba laba this kind of stupidity kati oyo agenda kulya ku bantu ssente agenda kufera nze mbalaba wano bulijjo sitara siri nnyo muntu abeere nkozi siri ku nze nagaana waliwo ebintu bye nagaana okubeerako siri ku TikTok and I'll never be on TikTok Facebook no app zenni Facebook Derek ye yagigulawo no yanigulawo Facebook naye siinanga naye mamanyi okufuna videos ezijja yali aguddewo Facebook nga yange naye simanyi saako simanyi na mwaka kigwe nakuba naye waliwo bi videos bye ndabanga bubanga ngezaako Facebook baino WhatsApp bamanyi obinsindikira nengamba kati bano bawedde omusajja simanyi atambuza enfudu simanyi anyumya simanyi engero simanyi z'omunyanja simanyi oluga omugagga omugagga anyumya olugero lw'omunyanja waliwo abasawo bali ku social media okwo kati buli musawo yamanya nti no abantu ba you know they advance with technology edda omusawo tayakirizibwanga nakweranga eddanga n'okumanya nti n'omuntu musawo you know it's naye kati bali okwo simanyi ba mama gundi simanyi basenga gundi simanyi baki ogenda okulaba mama gundi alina pages nga 20 zonna nozize ziba zize babeera ne bubranches osanga page emu nga yeeyita mama za gundi ono mama gundi ate ono gundi ate olabe kwegamba naye nga batagetinga gwe bw'omuntu yeeyita omwavu alina obudde obungi nnyo ku social media oyagala buli kimu kyonna bakikukolere oli kadamba oli oyagala bakusabirisa kwegamba I don't know ogenze waseka simanyi bakugambya simanyi bajjajjabo bakusiimye bagenda kuwa obugagga miliyoni asatu miliyoni ataano gwe n'osooka tunoteebuuza kino kyennina kye baŋŋamba okutunda bajjajja be bakimpa oli muvubuka osobola okulya noonya oba olina omulimu oba wazimba akayumba ko lwaki oyagala ate ogenda okwerabira mu Katonda ye yakuyamba okukola ebyo olulunkanire biri byoyina bajjajja babikuwa why don't you think that God can make byoyina kisooka bajjajja si be babikuwa naye kati oyagala jjajja bakuwe otunda byoyina bajjajja bakuwe nosanga kadama alikulayo simanyi bayo nowebuuza mukulinya ennyonyi jjajja yeyakulinyisa ennyonyi mukugula kaploti akasooka ke bakugamba otunde osamirire lubaale lubaale yeyakakuwa nebyonabyona bamala babba ate nemujja nga munkaabira naye ndyokambavuma ebinnyo manyo bavuma ebinyo nembamala omumala oli mukambwe ate mbavuma ebinyo nenkuwemula n'okijjamu n'enjawulo simanyi omumala ate n'okola obwavu n'ojja gyendi ng'okaaba banfeze noŋŋamba simanyi ndi mwavu simanyi bumala banfeze sente zonna anyamba nyinza okuwemula n'ekyamaamawo n'okijjamu enjawulo omuntu kwebafeze n'ojja mweni bokisi yange ng'okaaba ndo musimanyi oli mwavu mumanyi okujja gyendi nga mumanyi omumala banfeze bukadde asatu nesiina kye nnina nyinza okuvuma n'okijjamu enjawulo oyinza n'okugamba oba nkoze nansobya okuba ku ssimu ye mange emyaka gyonna gyemaze ku social media nze nga mbabuulira ne bamala babba ne mujja gyendi nga muli baavu teriyo musawo ajja kujja wano ku social media akulage feesi ye nga mutuufu abadan ate kino okiddamu bamaseeka bonna be muwulira wano mu Uganda bonna baffere ate nno si bangi si bangi osanga omu ng'alina bu branches nga mukaaga ekyo nze nga kyogerako nze nabalabaawo ng'akyakolaku EBS nga bamaseeka
obujulizi bwe bapanga nga wa baseka manyi biki simanyi ono babukutte bwati kati nze bwoleta kasasirwa naddala ekikwatagana mbuseeka nkuvumirawo neko because baseeka bonna abali wano mu Kampala n'emirwano bonna bafere bonna nababa masawo bwe mwewulira bano simanyi bamagundi seeka gundi simanya ne gundi simanyi sigamba bano abahabo bahabo waliwo osanga abakola abo abatabula simanyi ddagala lya alusaze ebyo simanyi abo simanyi ddagala simanyi byabakazi ebyo sibimanyi naye bano simanyi nkulagula simanyi genda nkuwadde obugagga mwana wange simanyi nkuwadde jolololo ku mbavu katugenda mu show ya leero omuvubuka wuuyo wewuunya ennyumba gye baamutunza ennyumba awantu we yali atunda obukadde 15 ne batuuka ne bamutunzaawo obukadde 6 ate ku 6 asatu ne bagatwala kati oyo tali ddangulu ne bobokolotya because okuddamu n'owaakivinga ekifo kiri kye wali osobola okutunda obukadde 15 okuddamu okikola because n'asatu gano agaasigala ge baamuwa ate yali agasaasaanyizza mu birala naye byonna byonna mulugube mbu bajjajja bamusiimye muwa asaba bamulazeeko dola that kind of nonsense kati ne owali ewuwe takyasobola era ne banabadde musaba ebifaananyi akuba ali wala okulagano bali abantu baffere mbenyini bebeeguza kasita amala okigula bwati bululululu ng'atundirawo kati bamala n'okutundawo kati nabo n'okuba ebifaananyi yebba awaali awawe asula mu mmotoka Let's go. Motivation. Muvuka. Bwati. Bwanyinyola. Hello? Wanji, Seva. Wanji? Ngambi mkuvireko. Mpozo, wangambi ya manya gogu wani? Bukenya Musa. Oli wampozi? Kasangati. Kati chiche cha alwe kiza kitele Bukenya? Ne, olinga tarifeto uldi. Oboli mkutambula? Ndi mkutambula na ito gini mpola mpola. Nanti nandia gade ngoli settled. Ndi kafati butofaya. Kwa chali uwa? Kati, nga kwa tandika waluo okutunda. Wange. Wagana ni. Uwa poloti chinga yotunda bichi. Chisa nga gala nyema ni. Na erina musura. Kati walio tunda unga uo wangi wangi mulimu ni nyumba ni nyumba nga ya bwata osobola okumpa o inawe pifananyi byawo nenda kuminyonya oba batwala okati nanti mbade njagala ekifananyi kya nenda chikuweleza kubanga manyi musimu bikyalimu nako kade biri wala nnyo wala uo ngamba musimu yange esimu eri wala ambi esimu jina just ngenda kubinonya munti nyukale nyine mu bifana ni binje kati ha watandi ko ina otunda ha kati una nete kaba bloka banji bakoleki batundire ona enga wantu watambula waliya wa kwenta jona lumi okumala enyezi ndoza nga musambu na njagala ntundewo nifune wantu walala gulo watu walio tundawo awa wantu nga waliwo nkaya na nyingi mwake mwabu abatu guzale nyingi atenze sagala kubera mu buvuyo ngamba aka nkole kubanga batu sibako nuntu sibanga batu sibira wataka kati oyo mukulu wabo uza mukulu wabwe yali mundozo olutta abantu nga mubbi kati ne bamutta bamukira ne kateeka yabaguza eyatuguza kenge yali atanguza nga amaze n'okunyongerako akatundu akalala kati mukunyongerako akatundu akalala nembeera nga mukubira amasimu
kuba bikira sente osatula mu bitundu tundu nali sina osente bulungi ati kubera nga mukubira kubira amasimu yamala okufa ne batandika okutrasinga esimu ze balabe baani badde akolagana nabo ati nange nga mwendine kyeyamaani owokukyalo kuba tuli awo nga kyeyamaani ankubira ampita nasooka ojje katono olina bakwagala mubuuza ate baani kyeyamaani ze yakajja ku kitundu nga kisubira kubeera konaki na mikwano wali oredi omaze okusengako oredi nga n'ennyumba emaze okuggwa maze okugikuba pulasita maze okuteekamu tayironzi njagala ko ebifaananyi by'ennyumba eyo ebifaananyi ngenda bikuweereza kakyamaani bwampita nga ntuuka abasajja bagamba musasoboleke ku ssimu yo nsimu ngibawa bateekamu enamba zibataddemu nga balaba enamba tiziinaamu kati ne bateekamu eyo oyo ne bambuuza ono omuyita otya mbagamba onoantoji wange ndowooza eyanguza ettaka yeyanguza ettaka kati ne bagamba gende fenna tusooke tukole ki tukole statement okulaga nti nno okulaga nti nno tobiriimu ntugenda munnaye nekyamaa ne tugenda nze nekyamaani netutuuka ku CMY gye baatutwala bwetutuukayo kireka bwetutuukayo netubeeraaye naku abiri mu lumu agaa nedda bukenya tolina buzibu nekyamaani talina buzibu mukole kimugenda mwamalayo naku abiri mu lumu wallahi twamalayo ennaku abiri mu lumu osege ningamba lwaki nesibye wano ewante wantu wafuukidde obuzibu kati ntandika okunoonya abaguzi mwaba abaguzi binalinoonya mwagiramu owa SFC mwagiramu owa SFC ekindaga nti abantu awo baali baagalawo aba SFC nga bo baagala batwala ettaka lyonna kuba oli bakola ki bamubanja yali yabadde bintu bya ate nga yafa ate nga olwedde bamutta webali nyo kati nga bamanyi bwe batwalawo teri ajja kulookeera nengamba neddangu kati ekimenya kantunde ewantu wano nkole ki nzeewo kati bwe bagiramu ewa SFC gwe wamanyi otya mbu owa SFC yomu ku bazze abaagala oggula bulooka eyali amuleese ye yaŋŋamba era bulooka oyo era yali omuguzi ino ze yali asembayo era bulooka oyo nakubadde simanyi linnya li naŋŋamba nedda musomanyi tunoonyeza abaguzi bagaanye ninayo omusajja seeka ali nansana ali wakiso badde njagala tugendeyo asookako tinimugamba naye seeka nga saagala bi kati mbuuza mutuuka mutya oyo bulooka wali omumanyi nnyo kyenkana kyo okutuuka ate okuyingiza mu tyuni yosooka ogende wa seeka basooke basabira ettaka tunoonyeza abaguzi babuze nga buli ajja agamba agenda kudda tadda nga buli ajja ngenda kudda tadda neŋŋamba naye kyekimenya ku nsi ya mukama kuno kati nakugamba oyo bulooka ye wali omulabidde ebbanga ki oyo omusajja bulooka yaku ndoza mwezi gumu mwezi gumu aleeta bakasitoma ab'enjawulo bakasitoma bonna bakola ki bagaana neŋŋamba kati naakubira seeka oyo seeka ninjogera naye seeka naŋŋamba nemugamba seeka tosobola kukola nga size eyo naŋŋamba nedda tekisoboka wabula seeka nga bamuyitaani ndayira ntya katonda simanyi linnyali kati ngaasangibwawo wenyininyini olaba bw'otuuka wakiso mu tawuni waliwo ekikuba ekidda ekikookiro ekiddawo ali kikookiro ja egundi waakolera kati namugamba mbadde nze saagala kujja mu bintu ebyo tosobola kukola nga siriiwo nga ntino naŋŋamba nedda tekisoboka olina kujja ate ng'oyodde ettaka awo ku nyumba ojje kuleki tulabe naŋŋamba naye engeri gyembonemu newane wantu obakuwatuse n'okunsibya aŋŋende wabawo ebikyamu nkoleki tujjewo ebikyamu ebyo awantu basobole okutambula
Gwaliyo tunda u sente mmeka? Nari tunda u milioni chukumu watano. Gwaliyo tunda u milioni chukumu watano. Mwari unyo. Kupa chakali ali deni, chaka deni chukumi kuchukumi. E wala wali insambu, e wala wali ya atano. Chaka nga deni. Kakati mwenye ya guzini babula, nye nayo, netutu ukayo. Nangame chituku chini itetakalio. Wera mwagena nono buloka. E burundi nye ya atu wala yuko wana disimani yu. Kati ya buloka tuwamuza kogo wamanyotia wanuba, waseka wamanyayotia. Buloka ye ya ngamba. Buloka ye ba mwitani, na eto mmanyi manya. Sada la nkulimu. Ngomutu, omutu nga wana akubuza. Buli kimu kinenge jitwe kola mu mubiri yacho tata wananga kubuza manyi kati nga bwe tutuukawo omusajja akebera aswaki yakebaga akebera nagenda okuwulira ng'ayita bajjajja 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 muzukulu wamwe abayita munyambo ke anti kati kambuuze Musa anti mbuuza bako tute waseka ata ulira itabajajja muji seka kwa taganira wane bajajja waka munguruze uyangu vila niyangu batu jikuchi kwa munguruze ati ya kukubati ya ati nga nage waseka seka kama wangu mwangwe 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 niyangu seka stole chi seka nga kwata kuru ane Kurani akute katabu kani mwe duwa duwa au inakuta mani kasoma. Juu kila nje dini jimani yuko ninga baka ninde na wao utakina wapa. Sid dini abu la uluara bulu mani yuko. Uweva lenyo eva jile dada. Nindo mutaji asome duwa nga sila wa duwa jako lachi. Mba andi yao. Olo nakula nyini nyini luwa gende na anga luwa kolevi intuwevi. Yee ya kukuri ya sente zoino genda nazo. Walio msasude. Nakula nyini nyini. Walio msasude. Kage na nasete wa dechi kumi katika asa kateni aina kateni mudiro mnyumba wasanga njaga loo nsigire chifana nyi maka e waka, maka aina maka katiku makabu aina waka boys quarter boys quarter kumwa kolele vyo seka alinga mumi yake emeka mutanya mkuru aina nenzi ngotawele za linga mungkaga nsambao ee ayuzo kuwa weze miaka atano ee ayuzo kuwa aga weza uba anamu etano anamu etano taba msajia mkula abacha anamu etano abacha mkula anamu etano edeni ya walimu atano plus ee kubaka tinze bala muti nienda kuweze miaka atano walimu atano plus uba lingye kakati nendo kula wasiza kateni bwasa kateni mwani walunga mpuri la vipimu walaka puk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 u ngege zikuru ni nyamba seka chichi na nyamba ato wali kuzivu vajeji oboti wide wimo kateni yato deno mgundi eno wendi bilili yeri kubagani ngololi nani nono bloka nga gumugenza na yoko ya bloka iye kandi na yoko onji niyo na mungu kaze nga angamba mbula amaji amabia sato olo ya agamba babi baliba ba maseka ba nebe vazi ndoza ba maseka nebe vazi ba maseka ni nabo wazi ya mudanda wa anji batu kawa asalamu aleku asalamu aleku abato ula salamu chokaba tola salamu asalamu abato kawa asalamu aleku aleku musalamu wa rasmatula abato ula salamu za jedilamu niyamba nyo ndani kwa wazi Mwakoleke, mama seka le njini njini Babali nye bempuja mkatemu Bebato ala salamu ate bebajidamu Bato ala salamu ate sawayo ni bajidamu nga sili kujidamu nze Nige yawe Anga wakubali ni mambo ke Marika nze watu ufu Nye sili kaze muta wawe Niko mnango manyi msela kuwela mchone visele Olo buloka na ya sili se Nori asili sari yao kuruji Olo mnyumba nga mwini mwezikiza oba justima nga chitanga la mwechiri Nga semole mwezikiza nga nomu yango mugule hapa jivisa mugule
Kati mwuri muziki za wakato nyeze. Hmm. Nangamba mpuza. Kwa chukulete ni mga anti kati muna itakali angetelita ambula. Nangamba kato chukewee. Itakali tuwa kutumie hili wa. Nangamba kwa ketakerio. Na kemera. Nangamba. Kwa samula jina weliri nangamba. Itakali olini na musela. Kipundu kwa chitibu chitinti. Ikinegeza bloka, orede bloka yali amugambi. Au kisimani. Ah, oyo bloka yali amugambi, cho che kiragano bali bakolegana ne bloka. Iranga bloka. Ngo baba lokinke era ne manya ki bali bakolegana ne bloka. Aha, kati ahanga ola akugambi eno takaliri wa nubwe che he. Ne mugamba ati ye na ngamba. Ba che kakwe dagala era kuliko ne yirizi bakumala ko mirembe, kiragano de mukola ki? Kibagano demu kula kulana bali bala bangu kula kula nye mangu era mwetoka tuze mazima wantu hao mze nzo mtu ya razi hiliwe nyumba nganze atenga njizimbe mumani kubanga wantu wali walima abantu kutaba itolo deo olaba bazi imba banyumba chodakwa kewiko la chukuza imba uonga uo wali uo mulogo mwiki zivawe na musela wali uo mulogo wa Tanzania na kuzania era uyangamba ule jenga balogo baomba manyo kati muna inga kwa tetaka nga ngamba kakati tugenze kuleta bintu ebyo osokola beke ebimi muna imbantu tamo tachika kutachika nendo kuli lango mwaka amendegezida mzi papapapa kati chukuba gana tanange mwebebe bako kati katala vivyo ngamba mkama katonda wa nga chihiri zichigwa uchiri mune tosi mudiro wakati soko oleke mm. Soko nzirile awonga mutude mutude abaso haba bagamba okula gambwe dogo lili eri bagenze kujayo dogo liba simba kunyumba yange era mudachika ntono nyo baso haba bali nyenyonyi baba bapuluka bupulusi baso haba bali nyenyonyi aba yembe bagenze kuleta dagala mu makaga yange dachika ntono nyo waliogen walioli awongo ulira nyampiye bintu bikubagana papapapa Tige sopedi, kanange mwe kwate kumukundi, mutipidi nga bambe. Mwandu malo nga njigumira. Ndiye vienda vijula kufitamu. Soko lekenga baku kama, bagamba mwe kwate kumukundi. Mwe kwate kumukundi, lwe kwa tatu, inze buloka niseka. Mwati mwe kwate kumukundi, toguba ingira. Mbutsimani. Nga chiirizi, baneta chiirizi nga chiri yao. Katolunga bani ya vogera abo? Bariba shuaba, besira wakawali mukake ni. Beba gamba no mweku ata kumukundi, bale ete chiirizi. Nga muna hange tuge nukulame chiirizi, bachipangizo mutira au. Chava saidi chi? Chiirizi chai itamuliango. Mhm. Chai itamuliango ne chivuwa wote. Wetuli niya mba oke nangamba kaya kache dagala tuli jeyo na ye okuja ye dagala tuli jeyo na ye waliye jisigadeyo evi ntuliba debi inji evi ito kufere evi inji nangamba ogenda kugulomu zigo omuganda kugulomu viso omuganda ogulomu wemba ogulomu loo ogule oba bangamba na chano chila bagwali gali mazi ata wali wayogedde ku maji amaji bali bakugambye gagula gachi aga amaji amaji ginagula ugo amaji ginagula ginagula amaji asatu ne mbuza gachi gana na ngambe jiri muu lirio edala lya mwana wo edala lya mukazi wo kati amajago ni nku makabani na ngamba anga huke mumulyango bwena gabuka na ngamba yingira kati oli seka ye nagenda nagajjawo naga yingiza munda muga yingiza munda najjako ejirimu na ali kwasa mungalo mkulini kwasa mungalo nengamba buli kichamu chona
na namba gamba buli kikyamu kyonna ekibadde kindiko ekibadde kintambulirako byonna byonna njagala bikire mu ddimulo nga munnaye nnaaniriza bya ngamba ng'ebintu mbu ng'ebintu bikira mu magi omwo ngenda okukwata ku jjinga ejiri atise yatise nga ndinyizenyize ng'olaba ejjiri vaamu n'omusaayi nga mulimu eyirizi mulimu ensimbi enganda mulimu erya ejji ani yalireeta ejji kuba yantuma amagi nimugamba amagi sigaleese naye tetusobola kutuma wano omuntu n'atuleetera naŋŋamba nti olaba ndiwonzekka tetulina gwe tusobola kutuma naŋŋamba naye nyina agange wano era amagi nemuwa sente yeyagatuguza kati ago gaba yateekamu ebibi aha kati munnaye nga njasa ejji ejji mu kifo ky'okubaamu enjuba biki byavaamu musaayi eyirizi nga mulimu ensimbi esente nusu lukumi nga balusibye n'akayisi n'obuyisi obuso buno obuso obuganda obumanyi obwo bwe bakozesa okuluka emikeeka biki ebyo nga bakalippye bulungi nga mulimu n'empiso nga n'ebintu byo birala sibitegeera kuba nabyanjuliza bulungi nembiraba naye ng'olaba muvaamu omusayi omusayi gwennyini ogwata naŋŋamba bukenya obadde ogenda kufa ono abakuloga badde baagala ofe bufi kati ate obudde waayogerera ebyo ekituufu mwana owalo nga ndi mulwadde nga ndwala ebintu bye simanyi okufa obufi naye ŋŋamba ye kanna kati olwo nga akugamba ogula obulo awo ogula omuwemba ogula biki nga sina actually nali sinawo na sente nakubira na muntu nimugamba mpaayo emitwalo abiri awo nkwata mitwalo gyali kumi nga muwa ng'agenda anoonya ebintu bw'amala obubifuna naŋŋamba bina ebintu lwamugamba alina olusozi kwagenda obubitwala simanyi abiteekaawo alina omubisi omubisi nibamugamba anoonya omubisi ogwakadoma aguteeka okwo alina ejjinja kwaguteeka omubisi ogwo negukola ki negusaanuka gwonna neguggwawo omubisi ne baagunguza emirundi ng'ena ate omubisi gwa bbeeyi mulwadde bulwazi kuba ekyatandika nga ekyokusaaga omubisi ne batuuka okunguza omubisi gwa mitwalo ataano nti kadoma bamuseera kadoma bamuseera niŋŋambo kakati olwo olwo bamaze okutuma ebintu ebyo aha mbireese buli kimu nkikoze ate munnayinza omuntu ayagala ettaka likole ki litambule kati bulooka ng'atandika okunoonya abaguzi olwo ebyo byonna byonna bibeerawo naye nga bulooka alaba asirise bulooka alaba asirise temubuuza naye mukulu wane wantu wanaatambula wane wantu wandeese wagenda kukola ko yenna ŋŋamba ono seeka nze yantundira amataka nze ewaba wagaanye gwe mpita nakola ki ne bankolako ettaka ne bitambula mu sipiidi sipiidi kati munnange nga nnuma nga buli kimu nkikola nga webagambye kaakati ngenda okulaba nga nkyusizza anzizizza ewalala atya olwo tuva we tubadde kiki otegeeza akukyusizza akutadde awala akuteeka wala kati tuva ekikookiro tudda ewakiso nga ku disitulikiti naye ayinayo amaka era ayinako n'akayumbako era nze kempita akasabo akasabo ako yakateekamu engoyi njeru ogimu ne tayiroozi era ne tayiroozi njeru byebirimu olwo tutuuka mu kumaliriza nga ŋŋamba bali baseekabe bennyini nga balinnya bagamba munnange bukenya jajjawo nabuzaana yagambye alina ebyobugagga byo nimubuuza ati olwo tonnatunda ttaka sinnatunda ttaka tukyanoonya muguzi kati bwe tukyusa ne tudda eri ewakiso nga ku disitulikiti awo abaguzi ne batandika okujja abali siriyansi muko naye ate ne batandika okujja ate nabo nga omuntu abadde atunda 1500 bajja baleeta miliyoni
ana atano ati ya baba panzi ekibiyo mwenye ndirowoza mba nene simanyina kumanya aha katolo mtu akugambye bajajabo bajajabo angira yinye yobu gagabi ya ange nina ngambe nangenda kuitira jaja nabuzana ayagala kogera nawe owe chikacha mweni mugambo owe chikacha katasobola kujira kuunze katasobola kuundo sana ngaba katagenda kujomu ile direct muna imbandi hao na jaja nabuzana mpulirayo gira muzukuru wange oyocha wevale kutunu onya kakati tuine jobu gagabio kwa habi telekabili yo mpo mpo goma kwanza jaja angane ya nziza mimuza mpo mpo goma wali yonchi na mboza olonga edobozi yogela livawa edobozi livamo kateni eri ezili anjeru ezili anjeru mpo mpo goma yobu gaga jezili yonchi aliba gaga nyoba jajabo nje chiwanuka dungu naba la jeba liba anji kote jajja gande ya nzize vyo buga kini natomuvuza jajja mubazi ukurubo nanu wachi nze nangaba muna anji gwe mulonde eroli katika achiviriti gwe mulonde emanda za sima gwe ere manda ze wa mwezo nagwazi ina ziri kugwe kote jajja gande ya nziza imugamba katerio buga gato kuzi choku vipa nangamba eby'obugagga bino ngenda bikuwa naye ogenda kungulirayo omubisi gwa kadoma ongulire yanguza omubisi gwokka yangenda ndeeta nonya oba gyali mitwalo esatu kati omubisi gwa kadoma nga gwo wa sente ne baguleeta bagwogenda n'ogunoonya ebaguleeta gempa sente kati gwomanyi otya mugwe baleese gwa kadoma mbuza gongo ogulavyeko batogulavyeko ogatogulavyenako sigulavangako wadi ebanga limaze nga ngulo omubisi nsasula omubisi sigulavangako wadi nimugamba jaja nze nyina omuntu andetera omubisi ate afa omubisi mulungi nangamba ogo si mubisi mulungi katuyina omubisi ogwaffe tuyina atulekera omubisi ogwakadoma ogo mubisi bagutabulamu ebintu ntu nimugamba jaja oli omusajja ngampa omubisi kubanga mwami mwana nyina omuntu alunga enjoka apa omubisi konko oli kyali nabigaana ye nga ayagala sente kati namugamba wonanga ono nefudde muzzukulu wa kibuuka namugamba jaja ebyobugagga munanga nti sigenda kuva mu ddiiro wano nga tobireese nambuuza oyagala sente oba oyagala golodi nimugamba ate jaja golodi mwagazaaki namutunda njagala sente nangamba ogenda kujja enkya genda ongulira akaleesu okandeetere namunange ngenda ngula akaleesu keeru kalimu ebiddugavu nga ndeeta akaleesu bwentuuka kati naawe okyusa timing ovudde ku kyakutwala okutunda ettaka oba olaba obusiru bwe bunsenkenya kati ofokasinze ku kyobugagga ate ati bamaze okundagako ku gundi eno ku byobugagga kati gwe ebyobugagga baali bamaze obikulagako nkujjira nga bantu bakaleesu nkaleeta nga bambuuza oyagala sente oba oyagala gold onoomwetungira nendagamba njagala sente nga njala waakaleesu wali gunkasonda bulungi nnyo muddakiika mwami umalunga wajjudda sente mukasonda nga wali sente dola zotamanyi muwendo nebakka nibagamba sente zava babikulawo kateni bwe babikulawo olugoye bulungi nnyo nenkwatako nokwatako kubanako bulungi nnyo ku sente ezo nibangamba oba oyagala kakasa nti sente jako sente jako ekikumi ogenda okivungise obeeko nobyotogulira balansi obutwale nga ngenda ne muzzukulu we bwe batyo bwebakolawo ngulireko kino then esigadde ozitwale ate olooza bazimpa bali baali babbe batuufu nnyo nawaanisa sente ekikumi ekyo nangamba ogenda kungulirako amazzi amazzi kuba twagulako amazzi ebicupa bisatu eby'amazzi kakati nembireeta ebicupa ebyo nimbiteekawo awo
ne balance ne bamusaba balance ne bamukwata ne bamuza kwezo sente munsonda munsonda ologwa waide idedo mazo kulaba sente nyingi munsonda ayogera tawa kowa mbanda akalaba sente ezo kati ne unyebangamba sente ozirabi nti nzirabi nebangamba ogenda kulete oba yaziita mperegesi makumi ana ni mbuze mperegesi sechi nangamba ogenda kuleta obukaddaana obukaddaana buno bugenda kwoza sente zino sente zo zibeere nga ziriko emikisa kuba wabaddewo ejjembe erimu nga lirimu zikaayana nga tizaagala sente ezo bazikuwe era ejjembe eryo libadde likutambulirako tebyagala obeere n'emirembe nangamba okay ezo sente nga sijja zisobola nga bangamba n'omuguzi ogenda mufuna mbanja omwami umalo oyo omusajja nangamba omuguzi yedago omuguzi yenna ajja sente zonna zaakuwa kkiriza ozireete tuzigatte muno otwale sente zo buli kimu kintu kyekigenda kunaki kigenda kudda omuntu yenna sente zaaleeta jjukira ekifo kyo wali okitunda miliyoni 15 webale nnyo obagenda kusettinga omuntu ajjenga wa rayisi nga bebeeguziza ate nga bakubbye mwami umalu omuntu nyankyatidde naawo nga bankubira kimunnange bulooka ngankubira waliwo omuguzi wano olololololo omuguzi ngangenda mulaba omuguzi ngangamba nkuwa miliyoni 6 ngamba yi ate bangambye nkole ki mu kifo kyo kye wali otunda 15 nga bampa 6 mhm okunda bulungi nnyo mhm nga nzikiriza waine endagaano saawa ezo oba wali wakyapa buli kimu nga nkiina buli kimu nga nkiina olwo ntambula nabyo nga nange nze ng'omuntu neetaaga sente jjukira lwo nyina neero niya ikiki banka nkite manja miliyoni 12 esaawa esina wadde 10 mwani omalo nga ndi bubi nnyo wamma nga tebakulimba mu mbeera yonna oba kyoba ki nga nyina okukiriza sente wanzikiriza miliyoni 6 kwa iyo omutima otandika okubuuka nga ngendayo na miliyoni 3 asatu nga sigaza nga nsooka nsasulako banka nne yali ammanja awo naye ne musasula ne ngulirako abantu bano kuba mwami mwaluze nyina bamuliko abenyinda biyira bayitirivu nga bagulira emmere nga ngula ekikiriza ewaka nga bamunaye tomanya biddako ng'oli ntwalayo miliyoni 3 okutwalayo miliyoni 3 nga bagula ensawo ekifo kyo bwewali okitunda chairman oba abantu tebagamba yina nga ekifo kyo okitunza rayisi nnyo chairman yangamba bufenyi okoze bubi okutunda sente zino wano ewantu nemugamba chairman nyina byembala naye bwe babiyiseemu genda kubeera mu sente empitirivu olwo bangambye nyinayo obuwumbi bwange bumeka buna nengamba gwomaoleke ng'obuwumbi buli buna bwewali ate musete zitwabaliza dola ng'obalamu obuwumbi buna kati nga gwe tewebuuzako nno naye mazima abana abampa obuwumbi bo tebabwagala ate bangambye bintu bajjajja bange bebakola ki bugagga bw'abajjajja bange bali tebibakwatako era emmandwa za egundi abaseeka booli ne bajja essaawa eyo ne bagamba munnange ife ogenda tuwaako obukadde 3 okitegeera bulungi ogenda tuwaako obukadde 3 gwe mulimu gwe tukoze koze niŋŋamba ate kati ku buwumbi obuna kati ate okuŋŋamba obukadde 3 nawe byoyogeraku awo oba olinga asaaba obusaani mugamba nja kubawa nja kubawa temufaayo bakwata miliyoni ziri 3 nga nzibawa nga bantu baleeta ensawo awo ensawo nga bangamba bagenda kuteekamu sente nzitwale ewaka olwo ekifo maze okitunda nga bakiguze osayinize buli kimu okibawadde buli kimu maze okiwaayo olongozeewa otandise okubeera wa olongo nyine walala nyine wala wembeera muli sibeeramu mulimu baana bano beekugambye bendabirira bamulekwa we beebalimu omusajja ngampa obudde butono ngamba munaye nti kati ennyumba njagala anti engeri gye bavavudde eri abayagala oveemu so dati totegeera no bakubbye ngaki ngakyalimu oyinza okulemeramu n'ogenda mu kooti kati baba bagala otuuka okubuuka nga bo ekifo bakitutte dda
Ee baba agalo gwo tukoko because baba bakimanyi osobola ko. Nono mwami yagulo yo mwami nyenye. Baba babe. Kakikita geza na boli doko bafungana bonna. Babe baba babe lwansonga. Ya baba tumie baba benyini nyini bebe guzize chekifo. Era basasula yo sente ezo bamanyina zewo la wantu. Because yaba manyisa wayo na sente ogenda zizaye erizigenda badira. Batwale ekifo kubwerere ne sente babenga bazitutte. Ekitufu kiri nti sente yazija mu banka yazeewola mu banka. Aha. Sigambye. Okiwulidde. Baba baba bazeewoze nga bamanyi nti no bagenda zizaayo. Allahu akbar. Baba zeewola era zeewola akimanyi agenda zizaayo. Nkishuwaddiru because bagenda zikujjako. Kakati bo twala yo milioni ya asatu na bwe zitwala yo nga batumia kesa awo nga yakwata sente nipana omwana kuba eno gitwala gene wakiso eno nga ku district waliwo omukozi abeera walongosaawo era guna wa oba gyali mitwalo esatu nagenda nanguyira kesi nga ya brown nga nene bulungi nnyo nga nteekamu sente nga bwe baziteekamu noziteekamu. Bona ni bogamba bivazi teka mwenye nani? Baya vitu vya abwe vile vile mkate guu. Unongo chata mbule ne bloko, ono bloko ba ya kwe ya ula. Ono bloka ya ula da. Ye ya kusetinga dana kupeka yo. Bloka yeta cha inawala vitu lako wade. Oshitegele. Elatu geno kuchuso kuda walia uoku vili. Bloka yesi mwina ako wada katonyeze. Elatu chama nina mayitile kesi manina jarela. Nane simu wemanji kuba simu chechabe lako ngambo sanga ya fune rizibu kutuila bulungi nyo kakati onguze kesi batademu sente batademu sente nalanga ambato sumuni la kese no kumalena kusafu elagule mwanyi ama tumuenda ogendo kolechi otuwale sete jinonga antuka yo jukine wakolo wakaje mfuranze utuna yonze kaa wawo mchala mchala tuwa ituwa kuna mwili acha yacha kala niambela onze kaa kakati nga tukola chi nga nina kustatu ziku wako nina kustatu wezima loko nina kustatu wezima loko wako nga nkola chi enako sato wezima loku guwako nga njaga loku tumula sento msaja nga nkubira nga ngamba neda bukenya wacha aliwe bili uwa linda koku tumula sento ezo kesi nga wagenda nga, dana ye uyo kima kesi nga wagenda na ye wagenda na ye waka o endi na ye waka na omutima guga na nga tumula sente kusumula sente najo kan kusangira ebipapula bya mawulire mpulira nga kusangira ebipapula bya mawulire mu kee okukuba esimu okukuba esimu ng'esimu yo yagijjeko dda esimu nga tekyabeerako ddala totale okiwulira nga tekyabeererako ddala. Bw'ogenda okusitula okusumulula kesi wasangamu bipapula bya mawulire nga mujjudde ebipapula bya mawulire by'otamanyi muwe ebyalimu okumukubira nga esimu yagijjako dda esimu tekyabeerako nabandaga nekumukutu teriiyo esimu gyembadde njogererako naye kati nayina enamba bbiri kwe mufunira enamba eyokubiri kati nga nkozesa enamba zibatamanyi naye ng'omuntu agikwata era ne kati agikwata ayogera mulimi lwa kizeeyi ayogera mulimi lwa kizeeyi naro nga sikumanyi gwani biki biki nnamba ya rabbi mungu wange tuli mukigalawaala okitegeera so olugero lwange nerukwa bwe rutyo nga amasimu tegakyaliko wali ekyokugendawo kuba sijja kulyeba kyokugendayo nze oli amba tomanyi kiyinza kuddako kakati kyetuba tukole
Soko osindikira koko gundi ebifaananyi by'ennyumba eyo tulabe. Kati kanoonye ebifaananyi by'enju. Obintereko kati. Naye kati kitegeeza nti nno n'oli omusajja oyo mwami wenu ye. Kati wamala n'oddayo okwo. Iwa. Eriko gye watunda ennyumba. Inatunda enju. Ekituufu saddayo. Nakanyanga kubirabira ku gundi eno ku ssimu. Kati ate ono omusajja ono waseke yakufera wagenda yoko. Owoyo musajja saddayo. Lwaki? Kubanga nawulira ennaku nga nina obusungu nga ndaba wenyera mwami umalu nyinza okuleka mbokyezza. Nyinza okuleka ennyumba nga njokyezza. Kale soko nsindikireko ebyo ebifaananyi tulabe. Kata niyazze mukama wange. Kati oyo mugambe ki? Mugambe ki? Bikoze ebyo ebintu byayogera byebimu bye nakoledda byenzenga njogera emyaka gyonna. Naye mwagala nnyo obugagga obwamangu. Mwagala nnyo obugagga kwegamba teriiyo kintu kigenda. Teriiyo bajjajjaabo baafa baavu. Ekyo kyekyo manye. Bajjajjaabo baafa nga n'eddoola tebamanyi bwe ziwunya. Baafiira mu busansa eri kyokka ggwe be bakugamba nno be bakuleetedde obugagga. Bajjajjaabo baafa nga n'ewammwe teriiyo kanyumba ka permanent wadde bulooka. Naye nga bwe bakugamba be bajjajjaabo bagenda okuwa obugagga. Nonsense. Teriiyo kintu kigenda kujja wano. Omuntu ekinene nnyo kyasobola okukola ku nsi ya Mukama kuno. Teriiyo muntu ajja kugaggawaza. Teriiyo muntu ajja kuwa bugagga. Teriiyo kintu nkiddamu. Teriiyo kintu kigenda kuwa ggwe ogaggawale. Forget my country. I love you so much. Respect and dignity. Bye-bye.